Ebifa ku Dr. Jose Chameleon ne Weasel Manizo mu USA bali side eno munnange bali mutuyimbiramu bakiri owedda wali Weasel ali eri munnange ali mu kuyimba Chameleon nga wamukwata wano ku video era nga boolaba mu katambi ate nga munnange muganda waabwe Pallaso kyali mu kwekola munnange eno e Uganda ne Coco Masishine munnange ate kikabuka ngenda kubeera nga ntandika ne Chameleon ate maaso awo njije n'omuyimbi ate munnange Pallaso kosa ate ne mwana muwala muyite Coco Masishine era nga kantandikirewo munnange n'akatambi kano aka Dr. Jose Chameleon ne muganda we munnange Weasel Manizo era nga tulabye Coco wali obutambi obw'enjawulo era nga kanoko munnange Weasel Manizo abadde wali ng'ali mu kuyimba wali freestyle ku live band muganda wange atabukidde omuzindaalo bibadde kiriya nnyonnyo mwana mulenzi Dr. Jose Chameleon nga ali eno amukwata video era nga boolaba munnange awo mu katambi baggooyinze nnyo ate munnange ateefaani esayidi eno era nga banyumiddwa nnyo nga bw'okiwulira mu katambi Dr. Jose Chameleon ne muganda we Weasel Manizo era nga boolaba mu katambi kaako. Kati awo kankuggyeko ewa Dr. Jose Chameleon kosa ate ne Weasel Manizo ate nkutegeezeko eno Pallaso ne Coco Masishine tulabye nnyo obutambi bungi nnyo obadde butredinga nga bakola challenge ku mukutu ogwa TikTok kuwesipesi mu kisenge kwambaze nga biri ku mulembe era nga butambwidde ddala era nga mwana mulenzi munnange ate Pallaso olunaku olwaleero akoze kano akatambi ne Coco Masishine era sitiiru muganda wange kati wali abadde awandiseko wali n'agamba nti mbadde nsuubira nti nno kaseera ka lunch esayidi awo nga bw'olaba ate agenza okulaba ng'ate Coco Masishine byali mukola tabitegeera n'abeera confused n'agamba munnange leka neddireyoko wali ati ku kiriri nzire ku ssimu Coco Masishine ali eno munnange naye ali mu kwekola ate busolosolo esayidi awo naye nga munnange omukwano guli wano mu katambi tunuulira akatambi kaako katono nnyo ate ndyoke nkomewo. Naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde bwe nti bwe nkoze ku zi updates zino ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso yo katono nnyo bwe nti.